Hano oyo. Era wano wendi ndi mu feeling. Nze nazze ndi serious. Why for the president of Uganda overlooked? Nabaga ndi malirivu nga katogo kasiriira bwe katokota. Are you aware? Byonna bya zungululu zungululu zung zungululu. Ku kikwata ku bubbi ennaku zino bannange poliisi esitukiremu. Embeera esusse. Ssebo afande Ochola ababbi basusse. Buli ekisoboka okutwalibwa kati omubbi agenda nakyo n'ebisolo bye tulunda awaka. Oli n'abba embizzi ng'eyo n'agitunda omutwalo gwa siringi gumu gwokka olw'okuba anoonyeeza okunywa walagi n'enjaga. Mukazi wattu yerundira ebibizzi bye anoonya ssente ate n'ogitunda mutwalo. Sikyaddamu kunywa njaga, sikyaddamu kunywa mwenge, ngenda kusabanga. Wabula Junior onywa walagi olaba ne batamiivu banno bakukakasa. Ekisooka tumubuulirira. Bamubuulirira Junior, Junior anywa nnyo. Kola. Eh? Anywa nnyo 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 nnyo. Bw'oba ggwe omu ku babuulirira Junior okuva ku mwenge, Katonda asaasire Uganda n'abagirimu. Banna DP abaakomyewo ne mwetaba ne bannakibiina bannammwe, mwebale omutima ogwo ogw'ekisajja kikulu. Loodi Meeya Lukwago gwe wabuzeewo, naye banno Balubega Mukaaku, Muwanga Kivumbi, Mpuuga n'abalala bonna baabaddewo. Ebyobufuzi bannange tofiira ku bbala limu. Naye ate nga tumanyi bulungi nnyo nti ne Mwami Museveni naye siyeyongera maanyi naye gamuwedde asaka masake. Ng'otegedde nti empologoma ebadde eri enkoko ku kyalo gagiwedde eri agibagireetedde ki ekigaana okulunda enkoko? Awo olundira ddala zi kroira. Naye munnange ekyongera Museveni amaanyi ye mmwe aba opposition abeerumaaluma ebitaggwa. Oba ekizibu kyammwe munaakifunira ddi eddagala? Nti enseenene ezeeyawuddeyawudde mu kaveera nga zeerumaaluma tezisobola kuva mu kaveera ako. Zibeera omwo mpaka lwe bazitwala mu frying pan ne bazikola ki? Ne bazisiika. Kaakati nno obutasiikibwa mulekere awo okwerumaaluma okwa buli kadde. Kasita ne Kayihura eyali abeeweredde wuuyo naye ali ku katebe. Manyi ne bw'atambula atambula amaga magalo zaluwa amunoonya. Wa! Ali ku kaweweevu alinga Beatrice Anywa eyali owa FDC. Yakyaza Pulezidenti Museveni ennaku ezo ekitugumu kati aliisa buti n'akagatta akoona. Olaba bw'akumba asinga n'abamaze mu NRM emyaka 20. Ali atya minisita wa Kampala and Metropolitan Affairs Beti Kamya. Eby'okugaziya Metropolitan Area byamugejjedde. Minisita munne Abudu Nadduli yamulumbye. Eno kabineti esanyusa. Ffe abalaba tukakasiza ddala nti ebintu ebimu tewali meeting ze mutuulamu kukkaanya ku bye mukola. Nze ekinnuma kwe kuleeta olukujjukujju n'oluyisa muno n'oluyisa muli. Why don't you come straight? Mbadde nti buli minisita akola mulimu gwe, lwaki omu aba awalampa omulala? Bw'okyogera nakyala abakangagwa gati Nadduli ampalampa. Aa, n'ekibi kyogerwako enkolo si mmere. Hey, muleke Betty akole omulimu gwe. Enkulaakulana erina okujja bannange, ate si mu Kampala wokka. Wali owudde nga bagamba nti Mbalala bagenda kigatta ku Lyantonde? Era can they announce it? Anti kati amaanyi galina kusooka mu Kampala, Mukono, Mpigi, Wakiso n'Entebbe bonna bakwatagane ne Kampala mu by'enkulaakulana. Ne mbala mu nsiko emyaka 5 munaalaba munaaba musoma ku ssemateeka gwe twakolera mu nsiko nga tulwana lumutegeera nti awo waaliwo omulimu. Tetwali tetuliyeeyo kulya mawolu na kulya mpirivuma. Aa. Anti bino si byani yalwana, tuli ku kutumbula Kampala. Are you calling me a fool to do so? No sir, it is good Beti Kamya trying to kugaziya Kampala city. Nze nkwawula entya ggwe n'Obote? N'Obote yalangirira bulangirizi. Naawe okedde enkya n'olangirira, tolina gw'otudde naye. Wano akolera mu tteeka lya Kampala, si bye biri eby'Obote. Naye bw'onoga nti, bino Museveni ye yabintuma, bye bye bino, bye bijja kumunnyika naye agendereko nga naawe ogenze. Ssebo oli minisita oba weerabidde? Ffe bataka bannannyini ggwanga, lwaki atubuusa amaaso? Byonna bya zungululu, zungululu, zungululu.